Muliwa, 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 muliwa msembere mbawe. Subscribing, sharing, liking. Ate oluvanyuma umpe comment wansawo. Ndabe endowooza yo ku nsonga eno gye ngenda okubanga njogerako olunaku olwaleero. Ngenda kwogera ku mwami omugenzi Pastor Augustine Yigga, mukama mw'ekiwummulo eky'emirembe, n'omukyala Chance Nalubega. Ababiri bano mbo balina omwana, omwana ono wa bulenzi era nga alina emyaka 14 egy'obukulu. Mbo Pastor Yigga yagenda okufa ng'akimanyi nti omwana ono gy'ali era nga Pastor Andrew Jengo, mutabani w'omugenzi era nga ye musika, agamba mbu ne muddaame oba mu kiraamo era ng'omugenzi yasaba omwana aveeyo, omwana akeberebwe omusaayi, omwana akakasibwe era omwana abenga aweebwa obwenkanya, omwana abenga atwalibwa mu kika. Naye ng'ensonga zino omukyala Chance Nalubega azeesambye. Gw'ozoogerako ki? Nze ge mawulire ge mbaleetedde olunaku olwaleero. Mbaagala nnyo naye nga tyendabira okusubscribinga ka like nkeetaaga, ate okweyawenge ne ka comment wansawo, mbuulire gwe ki ky'oyogera ku nsonga eno. Mbaagala nnyo, bye bye.